Yes, ensonga zomuchala Betty bachideke nambooze okulya sente za speaker Anita Among ate naduka mugwanga eri America in disguise of obulwadde obwali bumuluma mwatu ate biliongede okulanda ku National Unity Platform nadala eri abo abantu esawa zino abatunulira ensonga nagamba kumukutu ogwa PROJOURN media tubatwe wayo okubanga tukuwa updates zona ezigenda maso Mugwanga area Uganda. Gabulijo nagamba osokanga no likinga video wobomaze awono jiulira pakalwe gwako olomatu no commentinga endowoza yo. Nsonga ziba za maulire na ye waliwo abana abatindiga engendo nga fena mwetuli netugenda mumawanga agenja ulo omuli Jordan, Dubai, Qatar, Saudi Arabia okusobolo kubako jetutu sako engalo era mwatu mbatumirako mwena jemuli nabali mugwanga ya Uganda. Chadachi omchala amanyidwa nga Betty bachideke nambooze ebipya bizuse oluvanyuma omchalo no okumala ebanga edene mugwanga eria America nga chali ku treatment. Omchalo ono nakuwako story mu yava mu kiyigo n'agwa bubi nnyo ne bamuddusa erubaga era bwe bamuddusa mu Lubaga Hospital ne litasobola kubanga ate limukolera ne bagamba omchalo ono yetaaga kwongezebwayo asobole kubanga afuna obujjanjabi olw'ensonga nti yayina issues nnyingi ate n'ensonga ez'okuba nti yakubwa naddala mu campaigns ng'ovudde ku ky'okuba nti ate yali afunye obuzibu wano ng'agudde mu kiyigo mu mbeera eyo ate ebipya ebizuuse biraga okusinziira kubamu ku ba National Unity Platform abatera okuleeta information omuli abakulu nga balumbuye bakojja omugezi n'abantu abalala kyaddaaki bavuddeyo ne balambika ensonga ne bagamba nti omukyala Betty bachireke nambooze ayina omusimbi gwa speaker Anita Among gwe yakwata n'alya era nga essaawa zino gwe gukyamulakidde okusobola okuba ng'akomawo mu ggwanga erya Uganda akakalabye emirimu gye ye kituufu yali mulwadde na ye kyalinga advantage okuba nti asobola okuba ng'ate ye kukumaka eyo asobola okuba nga anoonya omusimbi ogwo aguwe omukyalo oyo ebintu bino byali bibadde bikyali munda era nga bikyali mu nkambi ya NUP nga we twategeerako nti essaawa zino okusiba Segirinya Muhammadi n'omukulu Sewanyana okubafiirako bwe batyo mwatu ate nga Bobi Wine ya gamba webakuwa musimbi mwatugulie na yeto da kusaidi yawe era nabo okusinziira kusegirinya yeba muwo musimbi ogwatibu habura mwatu teyaguko esabubi yakoleramu abantu bekawempe ate era n'omusimbi gwe wamuwa guba gwa muwi wa musolo yakoleramu abekawempe buli kimu kye bali baagala era agendo sibwa nga at least bambi ku manifesto ye aina almost ebitundu tundu ebiwerako ku buli kikumi byali atuseko naye nga ku PROJOURN media fetwe wayo kubanga tukuwa update zona ezigenda maso mugwanga area Uganda likinga commentinga era osubscribinge.